kubabara kwe kumira ko mukuto bwe bena nlefse nze sigaba murishid otali kide ko neno mugwange ya Uganda yaliko amunamawulire wa president Yoweri Kaguta Museveni yafudde nakoze omwezi abere mu September guno mwezi gutukubye mabega kati ona abatamanyi ye mwami Francis Onapito Okomoloit wafiridde ngatemera mu jokkulu 58 ono yaleka ekiramu ekikakalinga agamba nti bwemfanga omulambo gwange muino ogumaza ku nsi okumala ennaku nkaaga Okomoloit ono yatandika olupapula lwa mawulire olwa Crusaders era weyaviira ne yeenyigira mu byobufuzi okakananga akiikirira abantu beeyo amulya mu lukiiko olukulu olwa Paalamenti eggwanga erya Uganda mu mbeera bwetyo wakuziikibwa amulya eyo muteeso era nga president yawadde ebiragiro ng'agenda okukuliramu okuziikibwa kwono kuba agenda kubeera ng'aziikibwa nga mukungu ye Professor Francis Omaswa era ng'agenda kubeera ng'amyukibwa Captain Mike Mukula ne Mary Karoro Okrutu. Kati ono wabiridde mbulamu bw'ensi nga ye ssentebe w'olukiiko olufuzi olwa Nile Breweries kitalo nnyo kitalo ddala ekiraamu kye banakiteeka mu nkola oba bajjagendera ku byabo kuba ye yalaama okusigala ku nsi ennaku nkaaga olwo balyoke bamuziike. Kati Honorable Muhammad Ssegirinya ono yasobodde okuwubako olubu lw'ekigere ku kitebe kya NUP Kavule era nga eno gyeyasisinkana omukulembeze waakyo Robert Kyagulanyi Ssentamu ne babaako bye bawayaamu. Kati yasobodde okuba ng'agenda ne maama we jjukira musajja wattu amaze ebbanga ddene ng'ekimbe ekitannaba kutegeerekeka nga kimumala embiriizi. Ono nno yajjanjabibwako waneeno ne bigaana ne bamutwalako e Kenya, wuyo Germany, Netherlands ng'ebyo byonna byonna babikola okusobola okulaba nga bataasa obulamu bwe. Kati bwe yakuba ku matu yasobola okudda mu ggwanga erya Uganda n'agamba genda kutandikira abo yakoma era mu mbeera bwetyo n'asuubiza abantu b'e Kawempe nti ye wali nnyo. Ono akiikirira abantu b'eyo e Kawempe North era nga twogerera mu lukiiko olukulu mu butuufu ndowooza tabaddeemu tawezezzaamu na mwaka kubanga yali yakayingira ate wuyo balayidde okakkananga babataddeko omusango ne kati gukyali mu kkooti ogw'ebijambiyo omumu gujjukira baguwoza ne baguwoza ne baguwoza ne baguwoza babanga ababawa abeil era mu butuufu ng'ono ayina kuvaayo kujjanjabibwa kuba embeera teyali nnungi nga yenna azimbye olubuto luzimbye alina amala n'addugaalirira buli omu ayogera kiki abagamba buno bulwadde abalala buno abalala bino n'ebirala naye yasobodde okubanga atuukayo era n'abuuza ku principal ne babaako n'emboozi ey'akafubo gye bagendamu ne bawaya. Kati Songs Avenue baagenda e Zanzibar n'abayimbi bangi nnyo era ne basalawo okukola album namba Songs Avenue eno ze zimu ku record labels wano ze tumanyi mutuufu nga omuziki gwayo guli constant okuviira ddala ku mirembe giri eri egy'aba viboyo mugijjukira obayirin intane ne bajja kati bawini nwaji be bali mu bano oluyimba lwabwe lwe basobodde okubeera nga bata ku albamu eno olumanyikiddwa nga God ye bade God ye bade era nga lwabaddemu Azawi Vinka Zefarani Raije Kitaka Wini Nwaji era waneeno ne bongeramu Levickson mu luyimba luneeno. Kale usogeneyo ku YouTube n'oluwulirako lupya gye luli ate lunyuma nze Ssegawa Mureshi.